It is the final channel. Zanera said SPV Graphics. Ngoona korale yotu zena maulire. Gamana mwerenzi. Eddie Kenzo. Tugena kora filini wano. Na ikatandikene Eddie Kenzo. Weluwa maulire agatambulanti. Eddie Kenzo. Aba people power wazemu. Okube iranga. Bayi mirira mkubulie. Elio kuangula wa Dear Freema 2020. Best East African Male. Best Male East Africa. Mwawadi eno. Kenzo ayi nominated na abantu abenjawulo. Kenzo yenyini, Diamond Platinum, Harmonize, The Ben, Calligraphy Jones, Revani, Alikiba, abo bonna nga Kenzo bavuganya. Na ye, inze nina opinion yangu. Tewali ingeri yonna Kenzo ja inza gambamu mbuno people power e yingi dewo kumulemesa okufuna awadi yenu. Inze tani sokuloza ntu waliwo ka group. Aka Kenzo kenyini. Aka kwa lechindu chino. Ngeringa just propaganda. Oba advertisement stunt. Yenyinzo kugamba. Because Kenzo yavayo. Na yugira umbula ivuwe. Na alipira Bobby Wine. Na alipira na kubebintu vye. Na afuna diru ye yokuwe ambasada. O watu walizimu Uganda. Of which. Yadandi kako jikola. Era tulibasa nyufunti Kenzo yafune ekintu ekyo kubanga Kenzo is a big export, a music export in Uganda. Okube iranga katu wabe iranga agaseko kukaria ye ya music, agaseko kwa ambasada wa tourism. We wish him all the best. Na ya ate propaganda no gweba koze saa, oweki siru siru. Because official page ya People Power, tuani loze zanto wa Ghetto TV e wandise, oba Bobby Wine e wandise. Na yo kufuna akantu unoteka oka Facebook, ni baka gulao, ni bateka ko People Power Less Vote Gundi. Awa nzo kubeira babagiza benja ulo, na ya atera chisobokera dalo kubeira nga Kenzo ne timu ye, bachi koze sawati manjinti, People Power ye yoka esobolo kubeira nga emu yamba ko kufuna vibe. Kubei bintu biebya tuwalizi mnabiyo biraba. Right now wogena ku Facebook, wota yogena ku People Power, teri ya ulira. So Kenzo ya agade wagazi kuisa over kabwe, ndiali nominated mu Afrima, kwe kuteka weche chivozi chivu. Kwa miye woku topu na yenga ndowoza. Sija kubikiriza bino. Simanyi gosobolo kumpe ndowoza yo. Osobolo kumpe ndowoza yo. People Power esa weno. Eri mu bintu bya nomination. Simu bintu bya kulwana gana na ba bloga. Na ba artist na brands zenja wolo. So I think Kenzo is using this opportunity. Okuda mokufuna trending ku Facebook. No kugeza ko promoting eno Afrima. Alabenga afuna awadi eni. Yes, Kenzo ali powerful nyo. Awangu da awadi nyingi ezenja ulo Diamond. Mwaba denga tawagula. Na ye, nzendo oza Afrika sobolo kusala wo. Because katugameko anu ku YouTube wetuli. Diamond, ye muyimbi ya soko kufuna 1 billion views. Echo chikula gachi, chikula gomundu wo yaba kusinga kukukumani. Awogala baba subscriber online ku YouTube. Diamond alimu milioni nga bidi kati oba satu. Kenzo alimu milioni emu. Era chikula ganti Diamond era waliwa amanyi. Na yenga ate Kenzo alino mukisa ogu wangu la wadi. Buli omune yebuza Kenzo yaji wangu datia. Kenzo yaji wangu datia. Na yenga kana kambata. Ye omukisa ogu wangu la. Aguline ilane kumulu ndiguna sobolo oku wangu la. Na yebi okute obyo kulipida People Power. Ndowoza kakaza nyokali inga abantu kebali no kubuka. Bategerembu teri ya rumba Kenzo musicale. Ebi obufuzi weyafune ebintu bye na hava kubobi waine pa mwesonyua. So, jakulo woza antino chochocho abulimba. Kenzo, yavude yera na ateka yo ka video mujukira hipopotama seoji ateka yo. Omuna ateka wa magazine ne bagamba mbundo, no photoshopu, bichi bichi. Kenzo yavude yo na ateka yo ka video. Sebe chisoro unga chita ambuli radara chiramu. Kana kambata na ya wanda chitia. Zena wagamba iche chintu. Chira vila wanomu video na kutivi. Sija kusobola kubera na visoro ungevyo. Nenga kana kambata ya vudeyo. Na teka yoka video. Akala gada lanti mbutufu ya liyo. Ndoza nga akuberi report yo kugamba no Photoshop. Of which this is very good. At least wadeliba ajitua nganga shop Photoshop. Ya trendi inga ate olese ka video era tukakoze ndoze ratu cheyongera yo okolo mulimu ogo promoting tourism in Uganda. Kenzo na vayo waliwo ekifana nyiche kula zawo nga Kenzo araganti erinya lye balisize e Paris era mu bintu bya trending wabula kuluno ne bamukuba ne bamugamba Kenzo is a big brand in France. Yeyo je bali bogerako sigwe sebo kana kambata womulamu womulako
teweko ya abali tewogera kugwe era ndoza kwe kiri kubantu labye ko engoyeza Kenzo bichi na inga tebategeza Eddie Kenzo na yera eno bajita show business osobola okuyitira wawo no gamba babadde bagambanze paka kampani weri jana egamba nedda twali tulanga byaffe na yera ne bagamba ero beroze mu trending kubesa wene ratukoze ko story which is very good ekyo nachone chigwa mukweyongera yo maso tuze ku story ndala ya mkulu Dr. Jose Chameleone nako lwalero agenze nafuna nomination forms ezo kujuza okubelanga ayagala okwesimba ku Lord Mayor yukira nupu tena vayo kumuwa kadi na ya maulira agali wo galaganga nupu yinzo kumuva amu na ade walune chirache njaga dok followinga Chameleone nono aina timu ye jali na yo elimu mukaku elimu mabike elimu bwanika timu eno ya jange manyi egenda kozesa nyo Bobi Wine nga teri abagamba ko nga bibafuga ngoma mujukira omulundi Bobi Wine yakubwa nage na mu America timu eno ya jane wamba ni yefula eyogerera people power agali munkubo galaga nti Chameleone asobola obutawebwa kadi nga waliwo alliance egenda okukiriziganyizibwako Lord Mayor bamulekera ekibuga ne FDC ebereko werekera nu enteseganya zikyagenda maso naye Chameleone alinga yagala okuteekawo people power eyiye ofisi ze muzimanje ziri e machi indie Bobi Wine wakube ene nkungana nga neno Chameleone akube nkungana Bobi Wine waite na abayimbi nga neno Chameleone aita abayimbi ngeza kokulaba akazanyo kebali batadde mu Bobi Wine wemba mujukiranga Bobi Wine achali mu DP block DP block yonge chatamla ne Bobi Wine bali balese Chameleone ne bamuwa bwa country mobilizer DP nga bagezaako okunafuya Bobi Wine nga bagezaako okunafuya Bobi Wine oyo yali maunga yazanya akazanyako era mujukira waliwo ne teke lyali ligamba nti omuntu yenna wagenda mu kamyufu bali bagalalisa omuntu wagenda mu kamyufu kekibiina oba atalina kibiina teyeesimbewo nga bateeka akazito ku Bobi Wine asobole okukola ki okuyingira DP mu DP bamufugire yo nga si asalawo Bobi Wine naye yali ababuuka dda ekibiina kino ekya Nuupu yakirina emyaka ebiri emabega nga ensi tennakimanya kati ataawo kwekatabala era Mau azuula nti Bobi Wine tagenda gwa mu katego kano Mau abuuka mu kintu kya DP block akirekaawo naye nga ba architect baakyo mwali mu bwaniko ono mabike yennyini mukaaku kati woolabanga bakutte bakutte Chameleone balinga abagezaako okuzimba omuntu omulala omunene mu people power olina okubeera nga kati awo okozesa analysis lwaki Chameleone Bobi Wine lwayogedde ku kitebe Chameleone abeerayo n'olukungaana olulala emakindye nga tali ku kitebe kuwuliriza mukama we byamugamba ojja kwetaaga nooko olemu ka science ak'enjawulo era olaba nga Chameleone nze omu ku baali bagamba Chameleone bamuwe kaadi y'okubeera nga ye Lord Mayor for no naye okusinziira wenda ba supidi Chameleone gy'avuga Chameleone alinga omuntu azze okuwamba obuyinza alinga azze okunyakulawo agamba sheha yange yeeno kati weewuunya ntyabiteebereza naye teweewuunya Nuupu wemma Chameleone kaadi kiyinza okubanga oluko olwo Nuupu naye erabika erulaba sijja kwefuula nti nze omugezi naye gwe osobola okumbuulira kyekikubisa Chameleone olukuŋŋaana nga neno Bobi Wine akubye olulwe ku kitebe ye n'ata reportinga ku kitebe ye n'akikola eri ewuwe makindi akakikola emirundi ebiri obanga esatu ebiri ku esatu kubali ntuma yakakikola emirundi ng'esatu ekikulaga nti nno abanga atawa mukulu Bobi Wine omukulembeze wa Nuupu ne people power kitiibwa alinga ayagala okunyakulako akake ate olaba abasajja baali nabo mabike bwanika mukaku keeka akaleetawo kali akanyakula ku DP bayinza okuba bali mukazanyo keekamu nga bayagadde kati okutandika okunyakulaani Nuupu oba people power mukyegendereze nyinza okuba omukyamu just ni munnamawulire that is my opinion sobola okuba omukyamu naye nga nkiraba era essaawa yonna teweewuunya wowulira kalifa nga agamba nze ŋŋenze eno ŋŋenze ne Chameleone batandise okwagala okumogola Nuupu Nuupu si yabayimbi bannaayi Nuupu teberangako National Theatre ndi buli alina yakazanyo kazanya olw'okuba muzanyi ajje mu Nuupu ebyobwaddiikula byasigalayo eri mu music industry musigaleeyo musigaleeyo mu music industry mukulu obwaddiikula bwammwe eno Bobi Wine
yalaba yalabira walanyo yachuka da ebyo bwadikule ebyo mulooza ndi buli muyimbi anava enze ni muyimbi ndi bichi namwe ndaito twenup card no please mugoberera mateka age chibina wemba mwachiingiramu mugoberere leadership ye chibina era mukolenga leadership wegamba then now tujja gamba to lidikula nebino ebyo kulooza ndi kuba oli muyimbi kati oyogera ne muyimbi muno Bobby Wine eyo levo y'obuyimbi Bobby Wine yajivamu da era n'okuyimba kwe kwanja ulo nnyo ku bidandali byemu ku babannaye temwagala ate kukyankalanya semanye oba nyomba ngo wanno waliwe yangambye nenero wachi togenda n'ofuna kadi njetegereza njetegereza zinabagamba democracy tewali gwe bagana kuwagira kibiina kyayagala tewaliwo kabe munda mawulire asobola okusalawo n'agamba nze mpagira kino ekibiina kasita sigala ng'awa mawulire ge ng'ali just okitegeera kyekyo mukyegendereze y'oyo omukulu alabika ng'ayagala okunyakulako ku Nuupu oba ku People Power omugabo gwe nga tebannagumuwa naye eyo ndebereza yange naye olwaleero afunye empapula ez'okwesimbawo ku bwa mmeeya okuva ku Electoral Commission ekikulaga nti ne wammibwa kaadi eya Nuupu ainzo kujanga independent People Power. Kati naona. Anyway, na hivyo bibera mu bibinda byo na teri kibina je batalwana aba People Power temotya nyo naye nga Justin jagadde bala bula konti kana ke kazanyo akagenda maso. Nga tweyongera yo olunako olwalero. Gulire lyo kusatu tumalirize. Olunako olwalero bafide ya president owegwanga lino era chiamani we kibina cha NRM president Yoweri Kaguta Museveni. Lero bafide ye musobola okugenda kawo ku comment section ne mwagaliza omukulu amazali wa malunji olwalera gamba bozeze emyaka 76 tebaba jikwatako yandibadde ndoza awaddeyo ne ka speech akasibula olwalero kubanga tebana jikwatako iteka yali gamba kasosu semyaka 75 obatokirizibwa kwesimbawo na ye musajja mukulu yayiya mangu nyawo parliament nekola mu mateeka yemo mateeka omanyi osobolosa jisa mateeka okudda ku side yo abakubi b'ebikonde babimanyi bagamba ebakukuba n'otonya omusaayi eyo ebeera tokiniko knockout kati mu mateeka president Museveni yakyusa akantu ako niwano naka recording akatambula oyinza okuba ali okalabyeko nga president Museveni agamba kasitaana asusa emyaka 75 tajja kwetantala mu byabufuzi kuba ajja kuba akooye simanyi olunaku olwaleero ku birthday oba ayogedde ki naye nga nze njagadde mugamba happy birthday president Yoweri Kaguta Museveni president w'eggwanga lino Uganda for now akyali president wa ggwanga lino paka nga okulonda kutuwadde president omulala obanga yeeyongeddeyo naye nga olwaleero mumwagalize amazaalibwa amalungi olunaku olwaleero ge mazaalibwa age ng'agamba awezeza emyaka 76 ejya Uganda sijja kusukawo wano kankweka video kano nje baliko abalaba ne final channel mwebali kusubscribinga, mwebali kulikinga, mwebali commentinga, mwebali nyo mwebali jidala kwa gala channel ya Defino channel nge kuweza nerunga bulijjo nerumwana gwa singo kwa chama nyo tuweleza maulira marunji agesibika mwana uri wakavi nyo tukwa gala nyo. Ama nyakangiba mtanda bukeda mwuri nyinga sinzije wano Dubai, tumira kumama wange na seje. Lolita, Flavia, Jonah, Faye, Najinda, Mama, Bati, Tata, Vanessa. Na bantu beka jansi mwena mwena amba tumide kwenye ramba agala nyo. Ndi mba sabi chindu chimu like inge channel, nwa jade final channel. Mji like inge, mji subscribe inge, mji share inge, atira mkomment inge. Mwana ye channel nungi mji agala, eweleza maulida amalungi, amaulida agale tesanyo. Mwana ye mji agala kubaya akavinyo. Nero big up mwana. Mba agala nyo, ila amba tumide nyo. Mwaka mabanku mbide. Gwewe na inaka video kongo ya galo kaweleza, it is very simple, genda wali ku Facebook, The Final Channel, The Final spelling wa DA, chigambo final muluzungu ne channel muluzungu, kwa about unononye nambe ya waridi 0705-8807, ebidio zijao. Sigala kugamba, tuinacha tugendo kutandika, charity organization, oba charity project, ngekole la wansi wa NGO jivaita Kawe Chipa, ya shekali, shekali ndoza mugamba na ye shekali ya ni hawa final channel inye yo sipya tugenda kola na ye charity yo inzo kuhita Happy Faces Give a Smile Uganda Project tugamba gwewe na ina face nsanyufu wako mulala simaireyo
Happy Faces Give a Smile Project. Tugendo kuyambira abantu ebenjawulo. Tuchaji designing okulaba nga evayo nga dalere ku mutindo na yenge sawa yonna. Omwezi guno teguyinza kugwa akonga project eyo tenatandika. It is the final channel. Zanela SPV Graphics. I sign out.